abo nabo nbafa Jibufudeko ekikanga bwachabu tikesumi uli alubiliha secondary school ekasese abajambula bagambi bwokuwa ba ADF bwebali rumba ni bata baiza basuma makumiana kati abakulira masomero gobwannanyini mu kibiina ekibagatta kinnapeya batandise kawefube mwe bagenda okusomesa abaddukanya masomero engeri y'okwetangiramu obutujju tuyita mu bukulembeze bwaffe obwannapeya private schools okusobola okuba nti tusomesa bannanyini masomero n'okubalaga ebituli na ebibeerawo abantu abakyemiriro ne bookya abaana bye bayitamu ate bwe tutandika okufuna obulumbaganyi buno ate nga ne juzi tufunye obulumbaganyi emukono ku masomero abasikali battiddwa ebintu by'amasomero birutingiddwa kakati twagala okutandika ate olugendo olupya Bano nga bakulembeddwamu ssentebe wa Napeya kirabira Asado ategeezezza nga basazeewo obutasidika buserese ng'ebikolwa eby'obulumbaganyi ebyeriisa enkuuli mu masomero Asadu agambye nti mu biseera omuliyo gwayokeza ennyo amasomero bayita mu nkola y'emu ey'okusomesa bagaddukanya nga kati waliwo akalembereza twagala okukolera wamu ne gavumenti twagala okukolera wamu n'ebitongole ebikwatagana ku security by'okwerinda okusobola okubeera nti tubawo amawulire agakwatagana n'abantu be tutategeera tubawo amawulire ku ebyo bye tuyitamu ate nabo okwongera okutugayidinga ku ngeri ki gye tusobola okuyitamu mbeera nga zino Kyokka kirabira tumubuuzi zao banga kino kibakola babati bayingidde emirimu gya gavumenti atuzeemu bwati twagala okukolera wamu ne gavumenti twagala okukolera wamu n'ebitongole okusinziira ku Asadu bakutandikira mu disitulikiti y'e Bushenyi ng'eyo gye banaava beeyongere mu bukiikaddyo bwa Uganda bano baakutuukako ne ku ssomero lya Lubiriha eryalumbibwa gye buvuddeko tugenda kusookera e Bushenyi tusinkane bannannyini masomero bonna mu Greater Bushenyi twogerezeganye nabo wiiki ejja ku nsonga y'ebyokwerinda mu masomero ate bwe tuvaawo tugende Fort Potro bwe tuve Fort Potro tugende e Kasese paka ku somero lya Lubiriha ewabadde enjegeeno ate twogere tukuba olukuŋŋaana mu masomero ageetooloddewo twogere nabo ku nsonga y'ebyokwerinda mu masomero gaabwe kubanga olw'okuba nti ekitundu kino tukitunuulidde nga kirinaanye ensalo ya Congo Nsalo ya Congo erimu obutyabaga bungi naddala mu nsonga y'ebyokwerinda Kyokka bano batunudde masomero gokkaaga obwannannyini kuba balumiriza nti ge gasinze okusoomoozebwa ennyo Possibility eyabalebo bano okukomawo okukola obulumbaganyi n'okulumya kubanga kati bakola okulumya eggwanga okulumya gavumenti nga bayita mu kutta abantu abatalina musango Abantu ab'enjawulo nabo bawadde endowooza zaabwe ku kaweefube bano gwe batandiseeko Agasinga obungi oba abakulira amasomero badde tebafaayo ebintu babitwala izi nga bazimbanga bwe baagadde naye kiyinza okuyambako ekitundu tunu nti kibongeramu okubeera alaati kibongeramu okumanya nti bw'aba azimba ekizimbe eddirisa liteekemu atya oluggya luteekemu atya batambule balambuleko bulambuzi tebalina kye bayinza kukola kakati mbagenda kutuusa ati singa bagambe twetise kamera tugenze mu buli kitundu kyonna tugenze nazo awumbadde nja kubabuliriza naye babakaka bagenze engalo ngeri eyo ekibiina tekirina kye kigasa okundabanga tuyinza obutafuna nnyo njawulo yaakyo olw'ensonga nti obulumbaganyi okuva emabega buzze bwekyangakyanga nga butabuse era butabuse bugenda bweyongera bweyongezi nti olwaleero tulabye abasirikale bangi nnyo babatadde ku mafuta babakubye abamu bakuba bakama baabwe kaakati bwe banaateeka abasirikale ku ssomero ssente bwe zinabula ow'essomero zimusasula ate tulyoke tufiirwe n'abasomesa nedimasi okimanyi nti nga tebamusasudde ssente ezo ayitiyiza okufiirwa abaana baffe Kiyenje Moses, Delta TV, Masukuru. And bata abana